Ab'emikwano Mukama waffe yeebazibwe. Njagala okwebaza Mukama olw'olunaku lwaleero olw'Essande. Yeebale atukuumye, yeebale atuyisizza mu nnaku mu wiiki, atuyisizza mu bulungi ne tutuuka ne ku nnaku nga tukyali balamu. Mukama tumwebaza, tumwebaza nnyo, atulabirira, atatukoowa, kubanga buli lunaku ekisa kye kibeera. Njagala okwebaza mukwano gwange gw'atyuninga buli lunaku obutakoowa, buli lunaku n'otega n'otatukoowa wabula n'obeerako n'owuliza ekigambo kya Katonda. Mukama akumpeera omukisa. Njagala mwebaza Mukama olw'omwezi omupya gw'atuwadde. Leero nnaku z'omwezi nga 3. Mukama tumwebaliza ddala, yeebale atukuumye, atuyambye, atuwadde obulamu. Basebo ne kikulu nnyo. Newankubadde embeera gy'oyitamu nga tekusanyusa, newankubadde ng'olina ebikutawaanya, naye ekintu ekikulu ennyo kasita olina obulamu. Kubanga Dawudi n'agamba nti omufu tatendereza Katonda, omulamu yatendereza Katonda. Kitegeeza nti omulamu ne bw'oba nga olina embeera gy'oyitamu naye ng'oli mulamu ogenda kutendereza Katonda, kubanga omufu tatoola bujulizi, omulamu yatoola obujulizi. Nsanyuse nnyo okulaba mukwano gwange, weebale kutega, weebale kuwuliriza nga kigambo kya Katonda obutakoowa. Kale mbadde nkusaba otaaginge mukwano gwaffe yenna ali eyo, mu inboxing mukubire akasimu, sindikire ka message, ka WhatsApp, mugambe nti emmere yaffe ey'omwoyo etuuse, olunaku lwa Sande, olunaku lulungi lwa bigambo birungi, tugabana ekigambo kya Katonda. Era njagala kwebaza abasiibye ennaku zaffe zino 3 nga tumaliriza olunaku lwa leero. Mukama abampeera omukisa, Mukama abanyambalize amaanyi n'amafuta okumenyaamenya ebigo by'omulabe Sitaani n'okumenyaamenya ebiyumba bye byonna by'abadde atuzimbyeko. Amannya gange geego, bampita Pastor Teddy Nalusa Bujingo okuva mu Word of Salvation Ministries. Era aba Word of Salvation babatumira enkya n'eggulo, ne babatumira ne bagamba mwebale kuwuliriza, mwebale kutega, mwebale na kufaayo mu byonna. Mukama bampeera omukisa. Aye nange mbatumidde mwenna era mbaagala nnyo, era mbaagaliza Sande ennungi. Mukama bampeera omukisa. Kale leka tusabe nga twebaza. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, tuzze mu maaso go Kabaka w'abakabaka nga tukwebaza olw'obulamu Taata, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obugabirizi, tukwebaza Mukama olw'ekisa kyo Katonda waffe. Mukama obadde naffe mu mbeera yonna Mukama kitange Taata, ne mu muyaga guno gwa coronavirus obadde naffe Katonda waffe, era tutwabulidde Katonda waffe Taata. Weebale ssebo, weebale Kabaka w'abakabaka, otugabiridde, otuliisizza, otunywesezza, otukuumye nga tubalamu Taata. Kabaka w'abakabaka oli mwesigwa. Tukwebaza olw'eggwanga lyaffe Uganda, tukwebaza Katonda waffe olw'abakyala, tukwebaza olw'abaami, tukwebaza olw'abaana, abaana baffe Mukama ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi Mukama kitange Taata. Tukwebaza n'olw'abaana baffe bonna abaatambula, abaagenda okunoonya ensimbi mu mawanga ag'enjawulo. Mukama tukwebaza Katonda waffe gwe atukuuma, Katonda waffe Mukama kitange atatukoowa, Kabaka w'abakabaka. Twongere okusaba Mukama oyongere okukambula mu waffe Mukama, oyongere okukola ebyekisambula mu Taata. Tugenda kugabana ekigambo kino Mukama, tusaba ekigambo kino Mukama leka kituviiremu obulokozi n'obujulizi Katonda waffe Mukama. Oyongere otwambaza ebyokulwanyisa eby'omwoyo, tusobole okwaŋŋanga n'okumenyaamenya ebikolwa by'omulabe Sitaani. Tukwebaziza Yesu, weebale Mukama, weebale Taata, ekitiibwa n'ettendo bikuddire mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amiina. Mukwano gwange nsanyukidde ddala okubeera mu maaso, nsanyukidde ddala. Kale tugabane ekigambo kya Katonda, tugenda kigabana ng'era nga twongera okumanya ebyokulwanyisa bye tulina okukola okuresistinga omulabe waffe Sitaani, kubanga omulabe waffe si ye muntu
wabula omulabe waffe ye sitaani. Era omuntu muno bw'abanga olaba ng'akuwalana si yeye, wabula sitaani yaba amuyingizaamu omwoyo guli omubi, kubanga sitaani bwe yali agobebwa kuva mu ggulu, Lucifer Mukama Katonda waffe bwe yali kitaffe ali mu ggulu bwe yali amugoba okuva mu ggulu, yamugoba n'emyoyo gyonna abamalayika abaali abalungi naye ne bakyuka ne bafuuka ababi, bonna yabagoba, yamukasuka n'emyoyo egyo gyonna. Kati bwe gyatuuka kuno ne gitandika okubeera nga gikola empalana, ne gitandika okuba nga mibi, giyingira mu bantu, ne gitandika obakozesa ebintu ebitajja. Era omwo mwe muva empalana, mwe muva obutemu, mwe muva ettima n'efutwa. Era mukwano gwange ampuliriza, tokkirizanga emyoyo egyo kukozesa kubanga mibi. Mukama Katonda kitiibwa, wabula gyo jajja kubba, kutta na kuzikiriza. Kyova olaba ng'omwana wa Katonda yalabisibwa amalewo ebikolwa byagyo byonna. Kale mukwano gwange ampuliriza, tugenda gabana ekigambo kya Katonda. Duli ku Friday twagabana mu Yakobo essula twagabana mu Yakobo, twali mu Yakobo essula ey'okuna olunyiriri olw'omusanvu. Naye kakati tugenda gabana mu Yakobo essula ey'okutaano. Yakobo abeera James essula ey'okutaano. Ebimu ku bye tusobola okukola okuresistinga oba okuziyiza omulabe sitaani, kubanga nkugambye sitaani ye mulabe waffe. Okuva ku ntandikwa sitaani mulabe waffe. Kati ebintu ebimu bye tulina okukola okuziyiza sitaani bye bino. Ku Friday twagabana ne kakati tukyagabana. Olwaleero tugenda gabana wano ku kigambo ky'oku Yakobo. Mu Yakobo essula ya kutaano olw'omusanvu, Pawulo yali asomesa n'agamba nti kale abooluganda, mugumiikirenga okutuusa okujja kwa Mukama waffe. Tusoma mu Yakobo essula ya kutaano nnyiriri okutandikira ku lw'omusanvu n'olw'omunaana. Yakobo abeera James essula ey'okutaano olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana agamba nti kale abooluganda, mugumiikirizenga okutuusa okujja kwa Mukama waffe. Laba omulimi alindirira ebibala eby'ensi eby'omuwendo omungi, abigumiikiriza okutuusa enkuba eya ddumbi n'eya ttoggo. Era nammwe munywezenga emitima gyammwe, kubanga okujja kwa Mukama waffe kuli kumpi. Tusoma mu Yakobo essula ya kutaano okutandikira hano ku lunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana. Yali asomesa ng'agamba nti kale abooluganda, mugumiikirizenga. Okugumiikiriza yakugerageranya, agamba nti omulimi. N'agamba nti laba omulimi alindirira ebibala eby'ensi eby'omuwendo omungi. Omulimu gw'obulimi mulungi nnyo naye gulimu challenges zaagwo. Challenges nyingi nnyo naye Bayibuli egambye nti olaba omulimi alindirira ebibala eby'omuwendo omungi. Olaba omulimi bw'aba nga asimbye ebijanjaalo n'asimba n'emiti gy'emiyembe oba miti gya ffene, tasobola kugamba nti no byonna bigenda kumerera wamu. Nedda, tebisobola kumerera wamu. Emuti guno ogwa muyembe gwasimbye gulwawo okumera, yes, era gulwawo okubala. Naye bwe gutandika okubala aba teyetaaga na gukoolera kugenda gulimira, nedda. Gutandika omuwa ebibala ebya buli mwaka, in fact ebya buli season, kubanga omuyembe seasons 2. Ne gutandika okuwa, naye ate bw'oba osimbye ebijanjaalo obisikungula mulundi gumu ne obirya ne biggwawo, bano obitunda ne biggwawo. Naye Bayibuli egambye nti olaba nti omulimi alindirira ebibala eby'ensi eby'omuwendo omungi. Kati omulimi bw'aba asimbye omuyembe abeera agenda gulindirira ebbanga ddene, naye bwe gutandika okubala tegusobola kukoowa. Buli season, buli mwaka gumuwa seasons
buli mwaka gumuwa seasons. Kati njagala otwala obulokozi nti bwa muwendo mungi era obulokozi bwa kitiibwa kingi. Kati bw'obanga wasenga Kristo n'ofuuka omulokole oba wasenga Kristo n'afuuka omulokozi wo, mulimu okulindirira, mulimu okugumiikiriza okungi. Bayibuli egambye nti no laba omulimi alindirira nga takoowa. Basebo ne bannyabo, tulindirirenga buli lunaku obulokozi bwa Mukama waffe Yesu nga tetukoowa, kubanga omulimi bw'aba alindirira obutakoowa, kubanga kyamanyi kyalindirira kyekyomuwendo. Alindirira ekyomuwendo, alindirira ekigenda omuwesa, alindirira nga takooye, ng'omutima gwe tegukooye. Ekintu kyonna ekyomuwendo mu nsi bakirindirira nga tebakooye. Omulimi kugamba neewuunya omuwandiisi ono okuba nti no yaddira okulindirira kwa Mukama waffe Yesu oba obulokozi bwa Mukama waffe Yesu yabugeraageranya n'omulimi, kubanga omulimi bw'aba alindirira aba alina kyasuubira. Aba amanyi nti no omuti guno ogw'omuyembe ne bwe guba nga tegunnaba kumulisa oba nga tegunnaba kuleeta, tegunnaba kubala, naye gujja kubala. Abeera n'essuubi, omulimi abeera n'essuubi. Basebo ne bannyabo, tubeerenga n'essuubi mu bulokozi bwe twakkiriza, tubeerenga n'essuubi mu Mukama waffe gwe twakkiriza nti newankubadde olina by'otonnaba kulaba, newankubadde nga waliwo ebintu ebitannaba naye bigenda kutuukako. Tutambulenga n'essuubi, tetulinga abaana abaalekebwawo, kubanga Yesu bwe yali agenda yagamba nti sigenda kubaleka bamulekwa. Tetuli bamulekwa basebo ne bannyabo. Oyina embeera gy'oyita musigaanyi, lindirira ng'omulimi bw'alindirira. Lindirira kubanga Bayibuli egambye nti kale abooluganda mugumenga okutuusa okujja kwa Mukama waffe Yesu. Basebo ne bannyabo, okugumiikiriza kibala kya mwoyo, naye okugumiikiriza kyekimu ku bibala ebisinga okuzitoowerera eri omwana w'omuntu. Era y'ensonga lwaki ebiseera ebisinga abantu bagiving up ne bagamba ekimala nze mbitadde, nze mbivuddemu. Naye ate ebiseera ebimu oyinza okuba nga onaatera okutuuka ku ntikko. Kati sooka ogeraageranye olusozi, embeera yo ng'ebadde lusozi. Omuntu bw'oba otandika bw'otyo akasozi okalinnya, tosobola kugamba nti okozesa maanyi ge gamu, n'eri waggulu ng'onaatera okamalako. Eri nga onaatera okamalako amaanyi g'okozesa olw'okuba nti oba wakozesezza dda eno wansi amaanyi mangi. Eri otuuka n'oba ng'owulira okooye, ng'owulira tokyasobola genda, naye ate ng'olina essuubi nti akasozi naatera okatuuka ku ntikko. Embeera gy'olimu owulira ng'olindiridde era okooye, naye akasozi kanaatera okutuukibwa ku ntikko. Onootera okutuuka, Yesu Mukama waffe anaatera okweraga, onootera okutuuka ku bujulizi bwo. Nkugambye tetulindirira ng'abatalina ssuubi, tuyina essuubi mu Mukama waffe Yesu. Tuyina essuubi mu Mukama waffe Yesu nti mu buli ngeri yonna, ne bw'oba ng'olindiridde ebbanga ki, ne bw'oba ng'ogumiikiriza bbanga ki. Kyova olanga Isaaya, Bayibuli egamba mu Isaaya essuula 4 olunyiriri lwa 31. Isaaya essuula 4 olunyiriri lwa 31. Isaaya essuula 4 olunyiriri lwa 31. Bayibuli egamba bw'eti. Egamba bw'eti nti Mukama baliddamu bujja amaanyi gaabwe, balitumbira ng'ebiwawaatiro balitumbira ng'ebiwawaatiro ng'enkungu, balidduka mbiro ne batakoowa, balitambula ne batazirika. Bayigambye nti naye abo abalindirira Mukama, naye abo abalindirira Mukama balidda amaanyi gaabwe, mbiira ng'ebiwawaatiro ng'empungu, balidduka mbiro ne batakoowa, balitambula ne batazirika.
omuwandiisi nno wano Isaaya bwe yali annyonnyola ye kubanga Pawulo ye bwe yali annyonnyola yagerageranya n'omulimi nti ng'omulimi bw'alinda kati ate ye Isaaya agamba nti abo abalindirira Mukama balitumbira waggulu kugamba oluvannyuma lw'okulindirira Mukama ogenda kutumbira waggulu ng'ebiwawatiro kubanga olaba ng'empungu Bible wegamba nti empungu nze empungu nagikolako ko kasitade akatonotono akange nganze empungu yeewuunyisa empungu tepowa empungu bweraba challenge efeesinga challenge empungu tedduka challenges zaayo wabula ezifeesinga olaba omuyaga gusobola okujja kati nga mu nsezi ez'ebweru ndowooza omuwandiisi yali ageraageranya kubanga mu mawanga ago ag'ebweru wabeerayo omuyaga wabeerayo storm naye storm bw'etandika okugolokoka nti omuyaga ogwo ogw'amaanyi bwe ebinyonyi byonna ebinyonyi ebika by'ebinyonyi byonna bidduka ne bitandika okwekweka ebinyonyi byonna sparrows ebika byonna binamuŋona byonna bye wali omanyiko ekika byonna bidduka ne byekweka naye empungu yo tedduka empungu kyekola bweraba omuyaga gye gudda nga naye gyefeesinga ng'etandika okugolola ebiwawatiro byayo bweti teteganagamba nti no erwanagana nagwo bweti egolola bugolozi bweti ebiwawatiro ntandika kuseeyeeya omuyaga gye gudda gyedda paka wali gulikoowa kubanga empungu ekimanyi nti omuyaga gubeera gwa sizoni esizoni yagwo bweneggwa empungu ejja kuddamu ekole byeyagala okitegeera kakati esuula biwawatiro bweti netandika omuyaga ne gutandika okugiseeyeeyesa ng'egenda mu maaso paka buliba gukooye nga oluvannyuma eriva netandika okukola ebyayo kati ng'abaana ba Katonda tuyeeya oba waliwo omuyaga oba tewali muyaga tuyina okuseeyeeya kubanga tuyina okumalako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omwana wa Katonda Yesu Kristo bwe yakwatibwa nakomererwa nako emagombe byonna yabiyitamu tolowooza nti yali amanyi nti agenda kulya mmere oba yali akkirira magombe kulirayo pati yali amanyi nti akkirira magombe kulwanagana teyadduka kufa teyadduka musaalaba teyadduka kutulugunyizibwa teyadduka misumaali wabula yasalawo okugifeesinga basebo ne bannyabo fe abakkiriza kasita okkiriza n'olindirira Mukama sizoni etuuka n'etuuka sizoni ey'amaziga nevaawo sizoni ey'okulindirira nevaawo ne wabeerawo sizoni ey'obujulizi Bayibuli egambye nti naye abo abalindirira Mukama baliddamu bujja amaanyi gaabwe balitumbira waggulu ng'empungu balitambula tebazirika balidduka embiro naye tebagenda kukoowa basebo ne bannyabo tulindirire Katonda kubanga omulokozi waffe mulamu yagamba nti nze mmanyi nti mu nsi mulina ennaku naye mugumeeze empangudde basebo ne bannyabo tugenda kuwangula n'okukirawo mu linnya lya Yesu Kristo naye tuteekemu ekirungo ky'okugumiikiriza tuteekemu ekirungo ky'okugumiikiriza empungu egumiikiriza n'erindiri ebinyonyi byonna nga bidduse nga byekwese ebirala nga bifudde kubanga iyo egumiikiriza n'emanya nti kati omuyaga guddawa nesooka netandika okusoma omuyaga bwetegera nti omuyaga gudda mu east ng'ekyuka ebadde egenda mu west ng'ekyuka ng'edda mu east ng'etandika kuseeyeeya buseeyeeya tekozesa maanyi ga lekerawo okukozesa amaanyi go mu lutalo luno lw'olwana mu bulamu bwo lekerawo okulowooza nti gweosobola okumalako tosobola kwerwanirira kumalako okuggyako Mukama waffe nga yakulwanidde naye Mukama waffe agenda kulwanirira nga naawe otaddemu okugumiikiriza gumiikiriza Katonda tapapa tembamupapirako tapapa wabula ajjira mu budde obutuufu
Katonda wagenda kujja. Nkugambye ng'omulimi Yakobo yagamba nti ng'omulimi bw'alindirira naffe abakkiriza naffe abaana ba Katonda tuyina okugumiikiriza era tulina okulindirira. Basebo ne bannya bwe tunaalindirira tugenda kuwangula. Lesoni endala ey'empungu gye nagiyigako empungu yeewuunyisa. Empungu mu buli ngeri yonna empungu esobola okuwangala emyaka empungu nga ezaaliddwa esobola okuwangala emyaka between 20 and 30. Nekaddiwa esobola endala ezikaddiwa esobola okuwangala mpaka myaka 40. Naye weetuukira ku myaka 40 ng'omumwa gwayo gwe yali yeesiga omumwa gwayo nga gwefunyiza bwe guti nga gukaddiye tegukyasobola muyiggo nga n'engalo zaayo enjala zikaddiye nazo nga tezikyasobola muyiggo. Kati empungu kyekola etuula n'esalawo etuula yo yennyini n'eteesa munda mu yo n'ebuuza n'etandika okwebuuza mpungu oyagala okuwangaala oba toyagala kuwangaala. Empungu ekola decision nga yo. Mwana muwala mwana mulenzi eyalokoka balekerawo okukolera decision. Ne bw'oba ng'olina emikwano mingi ne baba bazadde kati wakula osobola okukola decision kubanga abaana bangi be bagobye mu kika anti walokoka genda biki naye nga omuzadde ayinza okuba tamanyi muwendo gwa bulokozi. Ebiseera ebisinga batukolera decision ne tu ending up nga tugudde kubanga tulina be twagala okusanyusa. Kakati empungu kyekola etuula neyeekubamu negamba kati mpungu okaddiye ntiye owezezza emyaka 3 ntiye oba owezezza 4 tokyasobola kukwata omumwa gwo teguli sharp tegusobola kukwata mutego ntiye n'engalo zo tezikyasobola kukwasa mutego ntiye kati enjala egenda kutta. Kati ku bibiri kolawo kimu, either olondawo okusurvivinga mu bulumi oba olondawo okufa forever. Okitegeera? Kati empungu kyekola bw'esalawo negamba nedda ngenda kusurvivinga bw'ekola decision y'okusurvivinga esobola okuwangala paka emyaka 7. Empungu ekinyonyi ky'empungu kisobola okuwangala paka emyaka 7 naye nga decision yekikoze yekireetedde okuwangala bwetyo. Bwetuuka ng'ekaana nga bwe nkugambye nti tegukyasobola empungu kyekola bw'eba esazeewo negamba nti njagala kweyongerayo emyaka emirala 3 mpeza at least 7 oba 8. Ekwata neebuuka neetumbiira waggulu negenda mu kisu kyayo neesalawo negamba nti kati kyengenda okukola omumwa kubanga ebintu 3 bye biremesa empungu okuwangaala bikaddiye. Bintu 3 bwe bikaddiwa empungu eba tesobola kuwangaala. Ekintu ekisooka tesobola omumwa gwayo eba tegukyamuwagiwa mmere. Ekyokubiri enjala ziba tezikyakwata. Ekyokusatu eba ekuze nnyo nti bino ebiwawa ebyoya byayo bino feathers biba bizitowa ku mubiri gwayo nga buli lwebuuka ewulira okuzitoowererwa. Kati kyekola eba erina okukola ku bintu 3. Etumbiira negenda mu kisu kyayo nekwata omumwa gwayo. Eyo process egimalamu ennaku 15. Kati ekwata nze mbawa stade gye nakola ku mpungu kubanga neebuuza nti lwaki mukama waffe yagamba oba lwaki omwoyo omutukuvu yagamba Isaaya nti abo abalindirira mukama baliddamu bujja amaanyi gaabwe. Kati empungu erindirira ennaku 15 ng'eri naye mu kulindirira okwo esooka neekwata negukoona ku lwazi negukuba negujjako naye kibeera painful kibeera kiruma nnyo naye nga kigenda kugiyamba okuwangaala. Nekwata omumwa negukuba negujjako nekwata enjala oluvannyuma nazo nezikuba nezijjako nerindirira ennaku 15 oluvannyuma
ne feathers nazo nezikwata nezikoona nezijjako naye oluvannyuma lw'okulindirira omumwa ne gumera n'enjala ne ziddamu ne zimalira ne feathers ne ziddamu ne zimalira empungu eddamu n'ebeera buto nedda bujja amaanyi gaayo n'etandika okuyiga nga bwetayigangako nesinga ne ku myaka egyasooka bassebo ne bannyabo bwe tunaalindirira mu Yesu Kristo omwana Katonda omulamu emikisa gyaffe gigenda kuba mingi n'okusinga egyasooka. Kyova olaba nga Yobu agamba nti no newankubadde ng'ali ntono enkomerero yo egenda kuba y'amaanyi. Enkomerero okugituukako kubanga y'amaanyi tuyina okulindirira, tuyina okuyita mu bulumi. Empungu okuddamu okuba nti kati y'amaanyi tekyagambikako, empungu okuddamu okuba nti kati erya birungi byereere eyita mu bulumi nkugambye ennaku 150 naye oluvannyuma lw'ennaku 150 zigiwangaaza emyaka emirala 3 empungu ebadde y'emyaka 4 ne myaka 7 oba myaka 8 naye nga okulindirira kuli kwe yalindirira kwe kugiwadde obuwangaazi obufaanagana bwe butyo. Mwana onoonya musajja, mwana mulenzi onoonya mukyala, onoonya mirimu, onoonya bugagga, onoonya mayumba, byonna byonoonya ebirungi mu bulamu obinoonya naye olina okulindirira kubanga abantu bangi abalemeddwa okulindirira. Bw'onoolemu okulindirira n'okuwangaala togenda kuwangaala naye bw'olindirira bw'ogumiikiriza ogenda kuwangaala, ogenda kukuta obulamu. Kyegamba ogenda kuwangaala, ogenda kukuta obulamu. Kyavudde agamba nti naye abo abalindirira Mukama, abo abalindirira Mukama baliddamu bujja amaanyi gaabwe ng'empungu bweddamu obujja amaanyi gaayo, ng'empungu bweddamu n'emera omumwa gwayo, ng'empungu mera enjala zaayo n'etandika okubanga kati eyigga bisava, ng'empungu bweddamu obujja n'emera feathers zaayo nebanga kati bwebuuka ewulira nga yonna tekyazitowanga bwe yali. N'abalindirira Mukama bwetyo bwe tugenda okubeera ebigenda kutumenya. Empungu etuuka ekiseera nga oluvannyuma lw'okulindirira mu bulumi buli ennaku 150 ng'ekyalindirira omumwa gwayo okudda, enjala zaayo okudda, ng'ekyalinda feathers zaayo okudda, ebisigadde emyaka gyayo 3 sigadde egamalako nga teri mu bulumi, egamalako ng'eseeyeeya, egamalako nga n'omuyaga ne bwe gujja tegulina kye gugikola, egamalako nga eri focus. Kankubuulire olina okutuula mu bulamu bwo n'otunula n'omanya kiki kyoweetaaga, n'okola decision kiki kyeweetaaga, kiki kyoyagala mu bulamu. Nkugambye obulamu obuli successful bwetaaga okugumiikiriza ate nga Yesu yekka, ate tapapa takeerewa mu budde time Yesu agenda kutuuka. Kyovulanga Yakobo agambye, Yakobo ye James agambye bwa Yakobo essula yakomeka, Yakobo essula ya 5 olunyiri olw'omusanvu n'olw'omunaana agambye nti kale abooluganda mugumiikirizenga okutuusa okujja kwa Mukama waffe, mugumiikirizenga okutuusa okujja kwa Mukama waffe. Nga n'empungu bwegumiikiriza okutuusa omumwa gwayo bwe gukomawo, nga n'empungu bwegumiikiriza ebirungi mwana muwala mpuliriza, ogenda okulaba ebirungi mwana mulenzi mpuliriza. Katonda wagenda kuviirayo kasita onoogumiikiriza, kasita onoomulindirira. Abalindirira Mukama baliddamu bujja amaanyi gaabwe,
abalindirira Mukama baliddamu bujja amaanyi gaabwe ng'empungu esobola okulindirira omumwa gwayo ne gudda neddamu n'eri ebirungi. Naffe tugumiikirize tuddemu bujja, tugenda kulya ebirungi bya Mukama mu nsi y'abalamu, tugenda kulya ebirungi bya Mukama nga tetustragolinze. Ebiseera ebisinga bwe tugaana okugumiikiriza tutandika okweyiyiza, tutandika okwenoonyeza, tutandika okwepulaningira naye nga temuli kitiibwa. Ngaffe tetusobola kubanga tuli banafu, naye Katonda affe bw'abeera ku lwaffe ate omulabe waffe yaani? Ataagaana mwana we ye naye n'amuwaayo ku lwaffe. Talituwa byonna, agenda tuwa byonna, naye agenda tuwa byonna nga tugumiikiriza, agenda tuwa byonna nga tumulindirira, agenda tuwa byonna nga tumwagala, nga tulemeddeko. Ngambye ng'omulimi alindirira nga takoowa. Agambye nti laba omulimi alindirira ebibala eby'ensi eby'omuwendo omungi, abigumiikiriza okutuusa ddumbi n'eya ttoggo, kubanga omulimi alindirira ng'amanyi nti buli ngeri yonna enkuba tonnya. Naawe mwana muwala mwana mulenzi lindirira ng'okimanyi nti buli ngeri yonna Katonda wagenda kukwasa obujulizi. Era nammwe Bayibuli egambye nti era nammwe mugumiikirizenga, munywezenga emitima gyammwe. Ekituufu kiri nti omutima si gwa kunyweza, naye ekisa kya Katonda kitusiba amaanyi, ekisa kya Katonda kitunyweza. Bw'obeera n'okusuubira, omutima guteekwa okunywera ng'empungu. Empungu eno girabye nga bwe nkugambye ti empungu ebeera n'okusuubira nti newankubadde ng'omumwa gwange nguggyeko gugenda kudda, newankubadde ng'enjala zange nzikubye n'enzijjamu naye zigenda kudda, ate bwe zinadda ngenda kubeera wanjawulo. Basebwe ne bannyabo tugumiikirize nga Yesu Kristo agenda kujja. Agambye nti era nammwe mugumiikirizenga, munywezenga omutima gwammwe, kubanga okujja kwa Mukama waffe kuli kumpi. Okujja kwa Mukama waffe Yesu kuli kumpi. Basebwe ne bannyabo obujulizi bwo simanyi bbanga lyomaze ng'olindirira, simanyi bbanga lyomaze ng'osaba, osiiba, onoonya Katonda, simanyi bbanga lyomaze nga oli muogwo, simanyi bbanga lyomaze ng'oli mu bwasingo, simanyi bbanga lyomaze ng'oli muzigo, simanyi bbanga lyomaze nekiripooti ekyo ekibi, naye gumiikiriza, lindirira, kubanga Mukama waffe anaatera okujja. Anaatera okujja. Agenda kujja mu bintu byo, agenda kuwa obujulizi. Obujulizi bwo bunaatera okutuuka. Onaatera okukwata ku bujulizi bwo. Simanyi ky'obadde olindirira, naye oyinza okuba nga wateekayo application ng'olindirira essimu emu, ng'oyagala essimu emu, alisi oba email, bakusindikire email bagambe nti ng'oyagala kumanya ng'oyagala kumanya biki ebikwatagana ku mulimu gwo oba ebikwatagana ku application yo nga bwe wagiwandiikayo, oba wagisindikiza, ogenda kugifuna email eyo. Gumiikiriza, kakkana. Kirungi okugumiikiriza ng'okkakkanye, ng'omulimi bw'agumiikiriza nga kakkanyi. Omulimi wabeerawo omuyaga guyinza okujja still ne gukuba ebirime byonna ne gubikuba ne gubimalawo, naye olw'okuba nti nakimanyi nti buli ngeri yonna ebintu bye yasimba bigumu, tebigenda kusaanawo. Omuyaga ne bwe guba nga guzze, era omuyaga bwe gumala okuvaawo ajja n'addaabiriza mpola mpola ebirime bye, n'abiddaabiriza bulungi nnyo, n'abizzazaawo, n'afuna eddagala, n'abifuuyira, n'akola atya, kubanga amanyi nti mu buli ngeri yonna ebirime bino bwe binaatandika okuleeta ebibala, bigenda kuleeta ebibala nga tebikyamulumya n'akamu. Waliwo akaseera ak'okusiga, waliwo akaseera ak'okukungula. Bayibuli egamba nti abasiga nga bakaaba, bali kungula nga basanyuka, bali kungula nga tebazirise. Kankubulire, kati mukana akaseera oyinza okuba ng'oli mu kusiga ng'okaaba. Yes, bangi abasiga nga bakaaba, kubanga okulima si kwangu,
omuntu akeera ku makya matulutulu abalala nga bakyali mu kufuluuta naye nga omulimi ye akirira mu nnimiro guno baguyita musulo ogubeera ku gundi kuki ogubeera mu nnimiro ogubeera mu kkubo oba mu bisubi mwayita yonna bamuyita ddiyo omwonawona mwayita gugenda gumukuba bamuyita kalenge ffe twamuyitanga kalenge oyo amukuba empewo n'emukuba empewo n'eba nnyingi kugamba nga si byangu abalina sayinasi nazo ne zibakwata omulimi agenda akaaba naye bw'atuuka okukungula bw'atuuka okukungula ng'ebirime bimaze okukula nga sizoni yakukungula era bamugamba nti olidde nga mulimi naye nga tebamanyi nti yasiga akaaba yasigira mu nnaku yasiga nga tamanyi enkuba eneetonnya mu budde bwayo omusana gunajja mu budde bwayo ate olusiga bw'ati kubanga jjukira buli lwosiga bw'oti ofuna ne pests nga zitandika kasita osiga ne pests ebiwuka oba ebiyigganya ebimuli ebiyigganya ebimera nga nabyo bitandika kubanga mu pests mulimu n'enkoko omulimi wasimba wati ebijanjaalo enkoko zitandika okukola ki zitandika okweyagala ne zimanya nti kakati sawa yakukola ki kulya ku bijanjaalo naye ebyo byonna bibaawo pests zonna oba ebiwuka ebirumbagana ebimera omulimi newankubadde abimanyi nti bibaawo naye tabitya kati waliwo embeera newankubadde nga embeera nga weeri tetuyina kutya kubanga mu buli ngeri yonna tukimanyi nti nno waliyo amakungula kati omulimi tatya mu buli ngeri yonna oba ayise mu kalenge oba waliwo pests waliwo obuwuka oba waliwo omuyaga gwonna omulimi tatya kubanga akimanyi nti ku nkomerero waliwo okukungula ku nkomerero waliwo okukungula kati bassebo ne bannyabo abaganda mikwano gyange tusige mu bulamu buno tusige mu bulokozi buno twesige fefe nyini tufuuke ensigo mu bulokozi newankubadde nga waliwo pests ezituyigganya naye katonda afe agenda tutaasa tewaliwo kigenda tuyigganya tewaliwo kigenda tuwangula kubanga bayibuli egamba nti tewaliwo kyakulwanyisa nabalekera olunyiriri luli mu Isaaya essula ya 5 olunyiriri lwa 17 nabalekera olunyiriri olugamba mu Isaaya essula ya 5 olunyiriri lwa 17 agamba nti tewali kyakulwanyisa ekiriweesebwa okulumbagana omutuukirivu oba okulumbagana omwana wa Katonda ekiriraba omukisa agamba naye na buli lulimi oluligolokoka okulwana n'omwana wa Katonda omwana wa Katonda agenda duwangula kubanga tagenda duwangula nga ye Isaaya 5:4 Isaaya 5:17 lugamba nti tewaabenga kyakulwanyisa tebaliweesa okulwanagana naawe ekiriraba omukisa era buli lulimi olulikugolokokerako okuwoza naawe olirusinga obwo bwe busika bw'abaddu ba Mukama n'obutuukirivu bwabwe obuva gyendi bw'ayogera Mukama nti obwo bwe busika obw'abaddu ba Mukama obwo bwe busika obw'abaddu ba Mukama n'obutuukirivu bwabwe obuva gyendi bw'ayogera Mukama kino ekigambo tekiva oba kino ekisuubizo tekivudde mu baana b'abantu ekisuubizo kivudde mu kamwa ka Katonda agambe nti tewaabenga kati basebo ne bannyabo pests zonna z'obadde olaba ezibadde zikuyigganya kubanga kati wemba nziyita oba ebibadde bikuyigganya byonna byolaba newankubadde nga weebiri
naye Bible tuyina obukakafu obugambye nti tewaabenga kano kamwa ka Katonda ke kakyogera tekyava mu kamwa ka malayika kubanga malayika ne bw'aba ayogera ayina waakoma naye Katonda ekigambo kya Katonda tekikoma. Bible egamba nti alabirira ekigambo kye okukituukiriza ate era Bible egamba nti agulumiza ekigambo kye okusinga erinnya lye. Kati kino ekigambo kya Katonda ekiri mu Isaya 5:17 ne 17 agamba nti tewaabenga Isaya 5:17 lwe lusemba agamba nti tewaabenga kyakulwanyisa kyebaliweesa tagamba nti ekyo ebyokulwanyisa tebagenda biweesa. Mu buli ngeri yonna ye Sitaani abeerawo kuweesa byakulwanyisa. Sitaani n'emizimu gye Sitaani n'emyoyo gye gyonna gye baagoba okuva mu ggulu gibeerawo nga giweesa. Naye buli kyakulwanyisa kyonna kye giweesezza tekigenda kulaba mukisa mu bulamu bw'omwana wa Katonda kubanga obwo bwe busika bwaffe na buli lulimi lwonna olwakugolokokerako oba olukugolokokerako terugenda kuwangula wabula ogenda duwangula. Kati bayinza okuba nga balina ennimi oba nga balina bye bawogera bateesa omanyi bateesa abalogo bateesa bakola enkuŋŋaana ne batandika okuteesa tumukole ki tumuzze emabega bamugobe ku mulimu asiraane ebintu ebifaanagana bwe bityo ebyo byonna bye biteeso by'abalogo bye biteeso bya Sitaani bye biteeso bya Lusifa. Kubanga okuva ku ntandikwa Lusifa talina kiteeso kirungi. Okuva ku ntandikwa Lusifa ebiteeso bye byakutta kubba na kuzikiriza oba byakubba na kuzikiriza okuva ku ntandikwa. Kati bateesa ne bateesa kubanga olaba Yusufu baganda be bennyini baatuula ne bateesa ne bagamba kati tumukoledde ki kubanga oyo omwana ayina ebirooto. Soko olabe ebirooto oyo omwana yakazaala ayina ebirooto buli kaseera aloota ng'ekinywa kye kiyimiridde ebyaffe nga byebase buli kaseera n'okuloota nga n'ekyamaama n'ekyata kyonna byonna bigudde ng'ekikye kye kiyimiridde ne batuula ne bagamba kati tulina okufuna okusala amagezi okusobola okuggyawo omwana ono tulina okusala amagezi ebirooto bino bife bigwewo. Naye nga bateesa nga tebakimanyi nti ne Mukama Katonda we ateesa kubanga mu ntandikwa pulaani ya Yusufu okujja mu nsi yali ya Katonda teyali ya mwana wa muntu. Era mu ntandikwa pulaani y'omwana muwala ndaba ampuliriza mwana mulenzi andaba ampuliriza mu ntandikwa teyali yaaba abateesa abalogo wabula pulaani y'okujja ku nsi yali ya Mukama Katonda era Katonda bwe yateesa n'asiima n'ojja ku nsi kubanga bangi be wazaalibwa nabo bangi be wazaalibwa mu kiseera ekyo abamu abatasurvivinga naye gwe wasurvivinga wayitawo n'osobola okuba nti bangi emyaka abatuuka emyaka 5 nga abalala baafadda abaana abatasobola kusurvivinga age emyaka 5 kubanga mubeeramu endwadde nnyingi nnyo eziyiganya abaana mubeeramu whooping cough mubeeramu simanya endwadde nnyingi nnyo eziyiganya abaana naye bw'obanga waziyitamu n'otuuka kuba nti owezeza 5 years nga omubiri gwe gutandika okuba nga gufunye immunity esobola okulwanyisa endwadde ng'abalala tebasobola kusurvivinga kankubulye waliwo ensonga. Kati baganda ba Yusufu bagenda ne batuula ne bateesa ne bagamba nti bino ebiteeso okubijjawo omwana ono tulina omutta. Ne bateesa ne bamukwata ne bamukasuka mu kinnya. Bwe baamala omukasuka mu kinnya bwe baali bakyali awo ne balaba Abayisimayiri abasuubula abantu ne bakwata Yusufu ne bamukwata ne bamutunda ne bamuguza Abayisimayiri abasuubuzi b'abantu. Era ne babakwata ne bamukwata ne bamuggyamu ebitundu bya ffeeza n'ameka oba 30 ne bamukwata ne bamutwala e Misiri. Bwe yatuuka e Misiri mu buddu
naye nga olwo lwonna lwali lugendo lwali olwa success yemitendera gy'okugumiikiriza kubanga singa Yusufu yatuuka mu nyumba ya Potifa n'agamba ndaba mukyala wa Potifa agambye nti ngenda kuba bulungi kanzikirize byaŋŋambye mbeere bulungi yali asazeeko destiny ye yali asazeeko omikisa gye ne ebyo byonna yabigumiikiriza n'awaayirizibwa n'okuwaayirizibwa n'atuuka n'okugenda okuba nti bamuteeka mu kkomera n'agumiikiriza emyaka 12 ng'ali mu kkomera naye nga talina kye yakola kwe kugumiikiriza kwentegeeza okwo tugumiikirize basebo ne bannyabo tugumiikirize obwo ebigambo bingi ebyagolokoka Yusufu balowooza nti ekkomera ligenda mukola ki ligenda mutta omulabe Sani yalowooza nti ekyokulwanyisa ky'ekkomera kigenda mutta kigenda kumumalawo Yusufu n'amalayo emyaka 14 nga tazirise nga takooye ng'alindiridde basebo ne bannyabo tulindirirenga n'okugumiikiriza tulindirire nga tugumiikiriza nga tulindirira omulokozi waffe kubanga waliwo ekirooto Yusufu nkugambye yali amanyi nti mu buli ngeri yonna ne bwe ndimala emyaka 5 mu kkomera ekirooto Katonda kye yandaga kirituukirira basebo ne bannyabo ekirooto kyo ne bwe ginaaba myaka emeka kigenda kutuukirira ogenda kufumbirwa ne myaka emeka ogenda kuwasa ne bwe ginaaba myaka emeka ogenda kuzaala omulabe Sitaani ne bw'aba azannyidde ku baana bo nga buli lubuto lw'ofuna lwe luvaamu buli lubuto lw'olufuna lwe luvaamu ne bwe bakubanga bakuwadde ripooti egamba nti nabaanawo tasobola kugumiikiriza kusitulamu baana gumiikiriza Katonda w'agenda kujja gumiikiriza ng'olindirira kubanga obulokozi bwo omulokozi ono yayisuubiza nagamba nti tewali kyakulwanyisa kye baliweesa okulwana naawe tagamba nti okulwana nammwe bw'aba akuyita tayita kika tayagala kulokoka mu kika kyo baleke olunaku lwabwe lulituuka naye agamba nti tewali kyakulwanyisa ekiriweese okulwana naawe gwe muwala gwa ndaba teekawo erinnya lyo naawe gwe nange tewali kyakulwanyisa ekiriweesebwa okulwanagana naawe ekiriraba omukisa tebagambye nti kyakulwanyisa ekirirwanagana n'ekika kyewammwe kubanga bo bayinza okuba tebaagala naye gwe yasalawo n'ogamba nti nze ne bwe baba nga bagamba nti abawala beewamwe tebalifumbirwa gwe yasalawo n'oyatula obulokozi gwe yasalawo n'ogamba nti nze nsenze Yesu Kristo omulokozi wange ogenda kufumbirwa ogenda kutwala abako ewammwe bagenda kulaba ekitiibwa kya Katonda mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu newankubadde nga baayogera biki kubanga muyinza okuba nga baakula nga baboogerera bayinza okuba baakola baayogera bigambo bingi nnyo naye tewali kyakulwanyisa ekiriweesebwa okulwana naawe ekiriraba omukisa ogenda kulaba omukisa mu linnya lya Yesu mulenzi gwe bayinza okuba baakula nga bakwogerera baboogerera ebirenzi byawo tebiriraba mukisa era tebirikola bakini naye no birabe bifaanana ayinza n'okuba nga step mother wakula akwogerera bw'atyo bingi nnyo bye yayogera bye yayatula kankubulire tewali kyakulwanyisa ekiriweesebwa okukulumbagana gwe omwana wa Katonda kubanga obwo bwe busika bwaffe onatuwa obusika kyasooka okukola kwe kusannyalaza n'okumalamu obwakabaka bwa Sitaani amaanyi n'ebyokulwanyisa bye byonna bikwata n'abisannyalaza nga bwe yakwata omuliro nga Saddulaaki Mesaaki ne Abeduneego babakasusse muliro nga bagukumye emirundi 7 n'agukwata n'agusannyalaza naawe bw'atyo bw'agenda okusannyalaza amalogo gonna ge nga bwe yakwata amazzi g'ennyanja emyufu Emisiri n'agakwata n'agasannyalaza n'atemamu ekkubo bw'atyo bw'agenda okutemera ekkubo mwana muwala ampuliriza bw'atyo bw'agenda okutemera ekkubo mwana mulenzi ampuliriza bw'atyo bw'agenda okusannyalaza buli ddogo lyonna lye baali bakusindikira bw'atyo bw'agenda okusannyalaza n'okumalamu amaanyi buli
yabadde yeewanyisa kubanga omulabe yeewaana ate tosobola gaana mulabe weewaana naye tulina katonda waffe amusinga amaanyi. Twatandika okusoma mu Luka essula yali ya 11. Luka yali ya 11 gye twatandikira enjiri yaffe eno. Luka essula ya 11 olunyiriri luno olwabirimu olwabirimu. Luka essula 11 olunyiriri olwabirimu gye twatandikira enjiri yaffe eno gye tugize tugizimbira egamba nti omuntu ow'amaanyi okulwanyisa bw'akuuma olujja lwe ebintu bye bibeera mirembe. Naye amusinga amaanyi bw'amugira amuwangula amunyagako ebyokulwanyisa bye byonna bye yeesiga n'agaba ebintu bye. Owulidde twatandikira mu Luka ne nkugamba nti omuntu ow'amaanyi bw'akuuma olujja lwe bibeera mirembe kubanga sitaani ye yali yeefudde ow'amaanyi nga yakwata n'akufuula property ye n'akweddiza n'alowooza nti kati akuwangudde. Nkugambye bw'atyo baganda ba Yusufu balowooza nti kati bamuwangudde ebirooto bye tebigenda kutuukirira. Yamusinga amaanyi bw'atuuka basebo ne bannyabo tuyina Yesu Kristo asinga amaanyi. Yesu Kristo yawangula amagombe n'okufa. Tuyina katonda affe atwagala. Tuyina katonda affe yawaayo omwana we omu yekka atufiirire ffe tubeere balamu. Asinga ebintu byonna byobadde balaba nga bikwetoolodde. Asinga amaanyi. Asinga amaanyi amalogo ge wammwe. Asinga amaanyi abalogo be wammwe. Asinga amaanyi abaseza badde beewaanawaana. Katonda waffe asinga amaanyi. Agenda kukwata ebyokulwanyisa by'omulabe Sitaani. Abikwata abisannyalaze. Abimalemu amaanyi. Agenda kukwata gwe yawambibwa, gwe yasibibwa, gwe yateekebwa mu kkomera, gwe yawaayirizibwa. Katonda agenda kukwata akufuula obujulizi. Bonna abaakuwaayiriza nga bakulaba. Olunaku lwatuuka baganda ba Yusufu ne bamulabako gwe baakwata ne bateeseza okufa ne bamala ne bamutunda ne bagamba nti kati ebirooto bye bifudde. Baalaba ku kirooto kye. Ekirooto kye kye yali abagamba bonna nga bali mu kuvunnama. Bonna bajja mu maaso ge nga bali mu kuvunnama bonna nga batidde ng'omusajja munene. Katonda agenda kufuula omunene. Mwana muwala mpuliriza mwana mulenzi. Katonda agenda kufuula omunene. Olunaku lwaleero bakyakuyisaamu amaaso. Olunaku lwaleero bakyakuwaayiriza. Olunaku lwaleero bakyakuyigganya. Olunaku lwaleero gwe gwe bawaayiriza gwe gwe bateekako buli kimu. Naye olunaku lw'enkya bugenda kubeera bujulizi bw'omwana muwala. Ennaku zino okyali mu kusiga naye amakungula ogenda kukungula. Mukugambye abalindirira Mukama balizibwamu bujja. Oba omanyi okuzibwamu obujja amaanyi. Bagenda kuzibwamu bujja amaanyi gaabwe. Bagenda kutumbira waggulu ng'empungu. Kankubuulire omuntu Yesu gwazuukizza. Nabagambanga enjiri eyo ne kakati njibagamba nti ekiseera kituuka omuntu azuukidde nga takyasobola kukwatibwako. Nkugambye ekinyonyi kiri kyembagambye ekigundi empungu igo bwetuuka nejjako bwetuuka negumiikirize ennaku ziri 15 omumwa gwayo ne gusobola okuba nti gumera nesobola okuba nti enjala zaayo zimera nesobola bino bifeathers byayo bimera empungu eba tekyasobola kukuba miisi. Bwetebera bweti mu kyennyanja ekyo ekyennyanja kiba kiwedde. Bwetebera bweti mu musota omusota guba guwedde. Buli kyeteberamu eteeka okuwangula. Basebo ne bannyabo Katonda bw'anaaba ng'amaze ye yennyini yakwekwaatiddeko n'akwezuukiriza. Ye kennyini n'akwekwatirako n'akukolamu omulimu. Abalogo ne bwe banaakola batya ogenda kuwangula ogenda kubeera successful. Oli ne bw'anajja n'akukunamira ng'otunula bw'oti ogenda kufuna promotion mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Oli ne bw'anayogera kigambo ki ogenda kuwangaala, ogenda kutoola obujulizi, ogenda kufumbirwa, ogenda kuzimba. Oba ontegeera kye nkugamba? Ekiseera kyatuuka nga Yusufu
mbuli ngeri yonna after okugumikiriza kwonna n'embeera yonna gye yayitamu nga baganda be tebakyasobola mu position Katonda gye yamukwata n'amuteekamu nga baganda be tebakyasobola yadde okwogera ekigambo kyonna yadde omulimirira ewa kabaka yadde okwogera ekigambo kyonna wabula okubeerawo nga bavunnama buvunami bamugamba kati no munnanga ate Yusufu olaba nti yali omuto ekiseera kituuka omuto n'afuuka taata anti nga taata wamwe abazaalira ddala nga era abuuza kuba akasimu nagamba taata wafe anti kasukaali kaweddewo ne bano baganda bo nabo nga balindirira oba ajjaddi muzeeyi ajjaddi batuuka ne batandika okuyita muzeeyi naye nga ate gwe muto waabwe naye ekiseera kituuka bo bennyini ne batandika okuyita olwonga Katonda bwaggulawo enzigi gwe kyoba okola kiri kimugumiikiriza. Ekirungo ky'okugumiikiriza kikulu nnyo mwana muwala, ekirungo ky'okugumiikiriza kikulu nnyo mwana mulenzi. Gumiikiriza, ogenda kufumbirwa, ogenda kuwasa, ogenda kuzimba, ogenda kulaba obulungi bwa Mukama, ogenda kutambula, bino bi coronavirus bigenda kugwawo, ogenda mu vacation, Katonda agenda kuyimusa, agenda kulaga obulungi bwe, ogenda kutambula, ogenda zirinnya zifuuka obugaali. Kyoba okola kiri kimugumiikiriza. Kugumiikiriza kibala kya mwoyo. Okugumiikiriza kulimu obulumi bungi. Nkitegeera nange nkimanyi nti okugumiikiriza kulumya kulimu obulumi bungi naye oluvannyuma lw'okugumiikiriza wabeerawo obujulizi. Oluvannyuma lw'okukubibwa Yesu Kristo, oluvannyuma lw'okukubibwa n'okukomererwa n'okuteekerwa engule ey'amaggwa ku mutwe gwe n'okukolebwa buli kimu, okuwandulirwa amalusu nga bamuyisa akati ng'ali bwerere n'okubwa kwonna n'ekibooko zonna ze yakubibwa. Oluvannyuma lw'ebyo obulokozi bwatuuka. Ebyo byonna byamukolebwa ng'ali mu Isirayiri, mu Yerusaalemi, baabimukolera mu Yerusaalemi, naye kati obulokozi buli mu nsi yonna. Era omuntu yenna atalokose yaswala. Kati obulokozi tebukyakwasa nsonyi kubanga waliwo eyabufiirira, yayiwa omusaayi, waliwo eyakubwa kibooko, waliwo eyabonyaabonyezebwa. Obulokozi tebukyaswaza, tebukyakwasa nsonyi. Era owulira essanyu omuntu bw'omugamba nze ndi mulokole, naye nze nalokoka, I'm born again. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Naye nga Bayibuli egambye nti tewaabenga kyakulwanyisa. Nkugambye Bayibuli bw'egamba nti tewaabenga kyakulwanyisa, ekiriweesebwa kitegeeza bajja kuweesa. Buli nnaku baweese amalogo, baweese ebigambo byabwe, baweese ebisiraani byabwe, baweese ebikoligo byabwe, baweese mboleme kutunda. Byonna bajja biweesa kubanga era byebyo biri mu ggwesezo lya Sitaani. Byebyo biri mu ggwesezo. Naye ate ffe tulina Katonda omulamu. Oluvannyuma lwa Sitaani ng'amaze okuweesa, Katonda waffe ng'asumulula omukisa gwe. Kubanga Bayibuli egamba nti omulabe Sitaani bw'asiikuula enfuufu nga Mukama asitula omutindo. Oluvannyuma lwa Sitaani ng'amaze okusiikuula enfuufu, oluvannyuma lwa Sitaani ng'amaze oluvannyuma lwa Sitaani ng'amaze okukomerera Mukama waffe Yesu, era n'akyacalika n'agamba ati kati ku mulundi guno kiwedde. Abantu ababadde bawonyezebwa tebakyawonyezebwa kati abantu, naye ate Yesu enjiri ye yali agitambuza mu Yerusaalemi, mu Isirayiri, okutwaliza awamu mu Isirayiri enjiri mwe yamanga. Kaperunawumu musimanyani ebyo. Naye oluvannyuma lw'okufa enjiri yatuuka n'etuuka ne Uganda. Nange Teddy we yasangira, Mukama mulungi. Naawe gundi ampuliriza, muwala gwe mulenzi gwe ampuliriza, naawe we yakusangira. Kyovola nti oluvannyuma lw'okukkiriza obujulizi bwo bugenda kubeera bw'amaanyi. Bayibuli egamba mu Luka essula ya 7. Luka essula ya 7 mulimu omukazi eyali afiiriddwa mutabani we. Bayibuli egamba nti omukazi oyo yali nnamwandu, taata yasooka n'afa,
then oluvannyuma n'omwana omulenzi gwe yalina yekka n'afa. Oluvannyuma lw'omwana okufa Bayibuli egamba nti naye bwe baali bamukusitudde nga bagenda nga bamufulumya ekibuga 9 ekibuga nga bali ku gate bafuluma ekibuga 9 batwala omulambo okuguziika. Baali batwala omulambo okuguziika, omukazi ng'agenda kusigalirawo. Bayibuli egamba nti Yesu n'asisinkana abaali batwala omulambo. Yesu n'asisinkana abaali omulenzi nga takyali mulenzi nga takyali mulamu wabula ng'afuuse omulambo nga bamutwala mukasukayo mu kinnya. Yesu n'ayabula. Yakobo wali kyagambidde nti gumiikiriza omulokozi waffe ajja mangu, ajja mangu. Tusome mu Luka essula ya 7 era ze tugenda okusemba nazo. Ngenda ziwalabula wano. Agamba bw'ati Luka essula ya 7 tugenda tandikira ku lunyiriri luno olw'11. Agamba nti awo lwatuuka bwe waayitawo ebbanga ttono n'agenda mu kibuga ekiyitibwa Nayini. Abayigirizwa be n'ekibiina kinene ne bagenda naye. Awo bwe yasembera ku wankaaki w'ekibuga, laba omulambo nga gufulumizibwa ebweru wa mwana, nnyina gwe yazaala omu ne nnyina oyo nga namwandu, n'abantu bangi ab'omu kibuga omwo nga bali naye. Awo Mukama waffe bwe yamulaba n'amusaasira n'amugamba nti tokaaba. N'akoma ku lunnyo. Bali abaali beetisse n'agamba nti omulenzi nkugamba golokoka. Oyo yali afudde n'agolokoka n'atuula n'atanula okwogera. N'amuwa nnyina. Obuti ne bubakwata bonna ne basinza Katonda nga bagamba nti nnabbi omukulu ayimukidde mu ffe era Katonda akyalidde abantu be. Ekigambo kye ekyo ne kibuna mu Buyudaaya bwonna ne mu nsi yonna eriraanyeewo. Owulidde Bayibuli egambye nti Yesu bwe yali ayina gy'ava ayingira mu kibuga eky'Enayini, ku wankaaki w'ekibuga, ku mulyango gw'ekibuga, ku geeti y'ekibuga ayingira nga bo bafuluma abagenda okuziika. Bayibuli egamba Yesu n'agamba omukazi nti tokaaba. N'agamba bano abaali omulambo n'abagamba nti mujje mumuleete. Bayibuli egamba nti n'akoma ku mwana, omwana n'atanula okwogera, n'atuula okwogera, n'amuddiza nnyina. Bassebo ne bannyabo, ogenda kutandika okwogera olulimi lw'obadde toyogera mu linnya lya Yesu. Ogenda kutandika okuyita mu bibuga by'obadde tosuubiranga nako nti osobola obituukamu. Ogenda kutanula okugenda mu position z'obadde nako. Ogenda kutandika okusisinkana abantu abatiibwa, abantu ab'omuwendo b'obadde tosuubira nako nti osobola obasisinkana. Katonda agenda kukwata abeeko kyakukolera. Obuti bukwata ababadde bakuloga, abadde bakuyimbirira nga bwe wasiraana. Entiisa egenda kubakwata mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Bayibuli egambye nti ekigambo ekyo ne kibuna mu bibuga byonna ebiriraanyeewo. Ekigambo ne kibuna mu bibuga byonna ebiriraanyeewo. Babadde bakusekerera kubanga Yesu abadde tannabakulabika. Babadde bakusekerera kubanga abadde tannatuuka. Naye bw'atuuka wabeerawo enjawulo. Bw'atuuka wabeerawo obulokozi. Bw'atuuka wabeerawo obujulizi. Bassebo ne bannyabo, Yesu agenda kutuuka mu kibuga kyo. Yesu agenda kutuuka mu bibyo. Yesu agenda kutuuka mu bulamu bwe. Agenda kukyusa omusaayi gwo. Gwe ky'oba okola kiri kimugumiikiriza. Yesu agenda kukyusa omusaayi gwo. Omusaayi gwe wazaalibwamu nga tegukulaakulana nga bagusiraanya, Yesu agenda kugukyusa. Ogugwo nga ggwe mwana
nga gwe yalokoka obusika bwe bugenda kutuukirira kubanga Bayibuli egambye nti kulwanyisa ekiriweesebwa oli ne bw'abanga aweesezza kyakulwanyisa kyakufa tekigenda kutuukako wabula ogenda kulaba obulungi bwa Mukama mu nsi eno ey'abalamu. Yesu agenda kukwata akuzuukize akuzzeeyo gye babadde batakumanyi nti osobola okuddayo. Agenda kukuzza mu kibuga oddamu osuubule, agenda kukuzza mu kibuga oddemu okole, agenda kuddiza omulimu gwe baali bagoba gwe baali wa termination letter. Katonda agenda kuddiza omulimu. Omanyi ki nti obosanga oba oliawo nga Katonda yakutaasa omulimu ogwo. Waliwo omubulizi w'enjiri abeereyo mu America bamuyita Joe Austin. Muwuliriza nnyo, anyumira nnyo okuwuliriza. Naye yagamba yalina mukwano gwe yalina kampani gy'akolamu, naye ng'ate kampani eyo anaatera okutuuka ku retirement age ku abulayo emyaka ng'etaano, naye n'awulira omulimu omulala omusava gwe balanga, najja n'amugamba nti ayagala musabira agenda akola omulimu ogwo omusava gwe bamusabira. Kakati munnange Joe Austin ng'asaba, bwe yamala omusabira ng'omusajja agenda alinnya ennyonyi kubanga tegwali awo mu ekyo ekiseera mu ekyo ekitundu mwe yali ng'alina kulinnya ennyonyi ogenda kukola interview. N'agenda n'akola interview zonna 3, bonna abakola interview bonna n'abasinga emirundi 3. Naye ekyokwewuunyisa ekingi ne bamugamba nedda oluvannyuma nga bakola judgment yaabwe, ba interviewers nga bakola judgment yaabwe, ne bamugamba nedda omulimu guno kirabika ogususseeko tetogenda gufuna, ogususseeko. Ne bamugamba we are sorry. Omusajja n'awulira bubi kugamba nga tabitegeera, abadde amanyi nti guno alinganga eyaguta. Naye wayitawo akaseera katono n'awulira, wayitawo emyaka mitondoze gyalinga 2-3, n'awulira nti kampani ku mulimu gye yali agamba nti nayagala genda funa mulimu ogwo gye yakola interview, kampani yagwa. Bafuna financial crisis, kampani negwa. Naye ng'ate yali anaatera okutuuka okufuna retirement package ye eno, okitegeera. Kati ebintu ebifaanagana bwe bityo mbadde nkugamba nti omanyi ki nti bakuwadde termination nga waliwo ensonga. Omanyi ki nti Katonda osanga oba oliawo omulimu guno waguluzinga nga waliwo ekirala ekinene kyakutegekera. Kankubulye mu buli nsonga yonna, mu buli budde bwonna twebazenga Katonda ng'omulimi bwe yeebaza Katonda. Oba musana oba nkuba, omulimi tatya musana, omulimi tatya nkuba. Kyonna ekijja akyaniriza. Mu bulamu bwaffe ng'abalokole kyonna ekijja tukyanirizenga era tukifeesingenga bwe kiri nga empungu bwetatya muyaga. Naffe tulekeraawo okutya omuyaga gw'obulamu guno kubanga after okuyita mu muyaga gw'obulamu waliwo obulokozi. Mukama abampeera omukisa, Mukama abanjagalire. Njagala baagaliza Sunday nnungi, njagala obbaagaliza emirembe n'essanyu era mbaagaliza ekisiibo kyaffe ekirungi okukimala leero. Mukama abampeera omukisa era abanjagalire ennyo. Weebale mukwano gwange abadde ampuliriza, weebalire ddala. Ekibala kino ekyokugumiikiriza tukirindirire, kibeere munda mu kubanga ekibala ekyokugumiikiriza kibala kyamu. Okugumiikiriza Bayibuli egamba nti kibala kya mwoyo, kya mwoyo nnyo. Okugumiikiriza wabeerawo obujulizi mu kugumiikiriza, mubeeramu obulokozi mu kugumiikiriza. Okugumiikiriza kutuyamba obutatya. Omuntu bw'aba agumiikiriza abeera n'essuubi. Nsaba Katonda waffe gwagumiikiriza, gw'abadde ayita mu muyaga, abadde ayita mu muliro, abadde ayita mu mbeera nga tesanyusa, naye ng'ogumiikiriza. Nsaba Katonda waffe akuviireyo akulage ebyekisa. Katonda omulungi, Taata omwesigwa,
mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tuwanise emikono gyaffe Mukama Kitange Taata nga tukwebaza Taata olunaku lwa leero, tukwebaza olw'obulamu, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obugabirizi, tukwebaza olw'ekisa kyo Mukama ekingi, ekisa kyo Kabaka w'abakabaka kingi, ekisa kyo Katonda waffe Mukama Kitange Taata kingi nnyo eri abaana bo Mukama. Taata tukwebaza Kabaka w'abakabaka, tukwebaza olwo n'ekisa, ekisa ekyo Mukama ky'otuwadde ne tugumiikiriza. Tusaba Katonda waffe otwongere ekisa, twongere okugumiikiriza Mukama. Tusaba otwongere ekisa Mukama, twongere okutambuliramu Katonda waffe Mukama. Tusaba otwongere ekisa Katonda waffe Taata omulungi, twongere okulindirira Mukama Kitange Taata nga tukaka ng'empungu bw'esobola okulindirira ennaku 15 nga terina kyerya, egumiikiriza nti omumu gugenda kujja, ng'egumira zaayo zigenda kukomawo. Naffe Mukama Taata tuwe ekibala ekyo, tuwe ekirungo ekyo Mukama tugumiikirize Katonda waffe Taata ng'omulimi bw'agumiikiriza enkuba eya Togo bwejja, paka enkuba eya Ddumbi bwejja, paka Mukama Kitange Taata wooleeta enkuba Katonda waffe paka ebibala lwe bijja. Naffe Mukama tuwe amaanyi sebo Katonda waffe Mukama mu buli ngeri yonna Mukama Kitange, newankubadde nga waliwo omuyaga, newankubadde ng'omuyaga gubadde gutuzunza, gutuyuuya, gutukasuka, Mukama tuwe amaanyi ag'okugumiikiriza, tuwe omwoyo Mukama Kitange Taata, leka kyo kikembulamu bwaffe Mukama, leka tuyimirire Mukama Kitange Taata, nyweza ebigere byaffe Mukama. Dawudi agamba mu Zaburi nti nalindira okugumiikiriza, nantegera okutu, nawulira okusaba kwange, era n'oluyimba olujja nanziramu, era n'oluyimba olujja alutadde mu kamwa kange, nanyweza ebigere byange Mukama Kitange Taata. Nyweza ebigere byaffe Mukama, nyweza ebigere by'omwana oyo, nyweza ebigere by'omwana oyo omulenzi Mukama Kitange, nyweza Katonda waffe Taata, nyweze Kabaka w'abakabaka Mukama Taata, tukulindiridde Katonda waffe Mukama nga Dawudi bwe yakulindirira n'ataggwaamu maanyi, naffe tetuweddemu maanyi Kabaka w'abakabaka. Nyweza omwami oyo Katonda waffe Taata, nyweza omwami Taata, tunyweze Mukama, tunyweze Katonda waffe Mukama, tutemere kuba atali kubo Mukama, tulage ebyekisa Mukama, gulawo enzigi Katonda waffe ez'omukisa, gulawo enzigi Mukama Kitange ez'emirimu, gulawo enzigi Katonda waffe Taata ez'omukisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda waffe Mukama Kitange Taata, abaana bo Mukama abakaabirira, waliwo abaagala Mukama Kitange emikolo gyabwe Taata gituukire egy'okwanjula. Katonda waffe waliwo abateekateeka embaga, Katonda waffe oli Katonda akola ebyekisa Mukama Kitange Taata, leeta obugabirizi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata. Mukama waliwo akukoowola nga ayagala promotion, agumiikiriza ebbanga ddene Mukama, muwe promotion Kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana Taata. Omusaayi gw'omuwala oyo Mukama, omusaayi gw'omulenzi oyo gwakyankalana Mukama Kitange Taata, gukyuse Mukama, kyusa omusaayi ogwo Kabaka w'abakabaka, kola ebyekisa Katonda waffe Taata, temeku Mukama ssebo, gulawo enzigi Katonda waffe omulungi, gulawo enzigi Katonda waffe eri omwana oyo akaabirira, yamala emisomo naye mulimu gwabula Mukama Kitange Taata, temekuba atali kubo Mukama, yagenda Mukama Kitange mu nsi z'Abarabu n'atuuka eyo emirimu ne gibula. Katonda waffe gabirira emirimu, Katonda waffe Mukama Kitange Taata, omwana oyo ali ku mawanga, muwe omulimu Katonda waffe Mukama, mutemere kuba atali kubo, kola ebyekisa Katonda. Abaana baffe Mukama abali kuno, abali mu Uganda muno Mukama, abagraduatinga Mukama naye ng'emirimu gyabula Taata, temekuba atali
Mukama kitange bawe emirimu ssebo, bawe emirimu kabaka w'abakabaka, Mukama n'abata graduatinga naye Mukama nga beetaaga emirimu. Katonda affe Mukama tukowoola, Taata emirimu kabaka w'abakabaka, gaba emirimu Katonda omwesigwa Mukama, teme kuba atali kubo Katonda affe Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata kola ekyamagero Mukama, kola ebyekisa Katonda affe Mukama. Omukazi oyo ng'akulindiridde Mukama, ng'akulindiridde Taata walanga alinze Mukama n'okugumiikiriza Mukama, mutemere kubo ssebo, mutemere kubo Katonda affe Mukama, muviireyo kabaka w'abakabaka Mukama, leka alabe obujulizi bwo Mukama, leka alabe obulokozi bwo Mukama, leka alabe ekisa kyo Taata waffe Katonda affe. Golokoka Mukama, Taata golokoka kabaka w'abakabaka, golokoka okole ebyekisa Mukama, golokoka oggulewo enzigi Katonda affe Mukama, golokoka otemeeteme ebisi byonna, golokoka okutula ebisiba byonna, golokoka okutula ebisidaani n'ebikoligo byonna Mukama, bitemeeteme bikutule mu linnya lya ebibadde bikwata omuwala oyo, ebyakwata future ye mu linnya tule ficha y'omulenzi oyo bikutule mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata waffe tukoola Mukama, Taata golokoka Mukama, golokoka mukwano gwaffe Yesu, golokoka okola ebyekisa, golokoka oggulewo enzigi, golokoka Mukama kitange Taata oggulewo enzigi, golokoka Mukama ogaziye ensalo, golokoka Mukama owonye endwadde, golokoka Katonda affe Taata omulungi, tuviireyo Katonda affe Taata omwesigwa Mukama. Abakulindiridde Taata, watugamba abalindirira Mukama balidda mu bujja amaanyi gaabwe, balitumbiranga empungu Mukama. Taata tumbiza omwana oyo ow'obuwala, tumbiza omwana oyo ow'obulenzi Mukama, mutumbize Mukama kitange, muwe amaanyi agatumbira, muwe amaanyi agatumbira Mukama, mujje mu nnaku Taata waffe, mujje mu maziga Mukama, muwe amaanyi agatumbira, muwe promotion yemutumbiza, muwe Katonda affe sala increment yemutumbiza, mutemere kuba atali kuba Mukama, gaziye ensalo ze Mukama, Mukama gaziye ensalo zo Mukama, gaziye ensalo zo muwala gwe Mukama, gaziye ensalo zo mulenzi gwe Mukama, akutemere kuba atali kubo Mukama, akutule ebyakusiba mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, akutule ebyakusiba, akutule ebibadde bikwogerwako, akutule amalogo gonna, akutule koligo byonna bye baweesa okusiranya, byonna bikutuke mu linnya lya Yesu, bye baali baweeseza okusiranya, bye baweesa okuzza emabega, ebyeesa byonna omulabe sitaani n'omulogo byonna byekola ng'ayagala kusiranya, leka bikutuke, leka byokebwe omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Bye baweesa okuzza emabega, bye baweesa okubbako bakubako omukisa gwo, gye bakuziika ne baziika omukisa gwo, ebyo byonna tubiragira okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Bye bakuweeseza nga baagala kuzza mabega, bye bakuweeseza nga baagala kusiranya, nga baagala kuzza mabega, ebyo byonna tubikutula mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Bye baweesa okuzza emabega, bye baweesa obutafumbirwa, bye bakuweeseza oleme kufumbirwa, tubikutulira ddala mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Byonna bye baweesa ng'ebikuleetera obugumba n'otozaala, ebijjamu embuto zo, byonna bye baweesa embuto zo ziveemu, ebyo byonna tubiragira okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tukutula emiguwa gyonna gye basiba n'abaanawo aleme kuzaala baana, tubikutulira ddala mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Bakwata olubutolo ne baluwanika, bakubbako paadi ne bawanika olubutolo ne bagamba nti tolizaala, ne bagamba buli lubuto lw'olifuna lugenda kuvaamu. Ekyoyo ekyo tukiragira kife, tukiragira okutuka, tukiragira okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tukiragira okuzikira obugumba, ekyoyo ky'obunafu, ekyoyo ky'ekisiraani, injection, obutakola, ebyo byonna tubiragira bife Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Agoya gw'okufiirizibwa, ekyo muzimu ogubadde ripooti embi tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Emizimu emibi, emyoyo egikugoberera ekiro nga weebase, egikulumbagana ekiro, egikusula egikutuga negikufukisa ne ku buliri, tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Emyoyo egikugoberera kalondoozi muzimu
tugulagira guffe ogulondoola emirimu gyo ogulondoola omukisa gwo ogulondoola relationship yo nova mu relationship eno nodda mu ndala ogutta relationship ogukutira emirimu tugulagira okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tugulumbagana omwoyo gw'akalondoozi oba bagajja TZ amalogogo natugalagira gaffe gumulinnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu byonna bye bakusombera okuva mu ssabo tubiragira biffe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu bye bakusombera okuva mu ssabo nga bagala osirane bye bakusombera okuva mu ssabo nga bagala osirane nga bagala abaana bo baleme kusoma nga bagala omwami waleme kulaakulana nga bagala mukyala waleme kulaakulana nga bagala muleme kuzimba ekyo ekizimu tukiragira kiffe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu na buli mitego byonna omulabe sitaani byabadde ateze emitego gya sitaani tugikutula enkwe za sitaani tuzikutula ezaweesebwa buli kyakulwanyisa ekyaweesebwa na buli kigambo kyonna ekyakwogerwako buli kigambo kye bakwogerwako kyekyakuogerwako oba bakyogerera mu ssabo oba bakyogerera mu nsozi oba bakyogerera mu nnyanja oba babyogerera ku lubalama lw'ennyanja nga bagala kusiranya ebigambo bye badde bayisa mu mpewo naye nga wemindi nga babyogera nga bagala kusiranya byonna tubiragira biffe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tukowoola amaanyi ga Mukama tukowoola ekisa kya Katonda tukowoola obulungi bwa Katonda tukowoola omukono gwa Katonda guke gufuge eri obulamu bwaffe gufuge eri abaana ab'obuwala gufuge eri abaana ab'obulenzi leeta obuloko ya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu guze bujja obulamu bwaffe guze bujja muwala gw'omwoyo omutukuvu akuze bujja otumbire waggulu otumbire nga amalogo tegakyasobola kukwatako otumbire nga omulabe sitaani takyasobola takulengera otumbire nga tokyasobola kukwatibwako mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu otumbire embaga y'ebere ya kitiibwa otumbire okwanjula kwo kubere kwa kitiibwa otumbire bakulengere ng'oli mu ofiisi ey'amaanyi gye batakusuubiriza nga gy'olimu otumbire ozimbe amayumba okolezi business otambule amawanga Katonda akutumbize waggulu Katonda akulabisa omukisa nga ne bwe baloga nga gwe Katonda yakutumbiza dda nga yakuteekako dda ekisa kye nga yakubuusa Mukama akulabisa omukisa webale Yesu omulungi webale taata waffe webale Mukama webale gwe awulira okusaba taata tukwebazizza n'olunaku lwaleero ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza webale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye amen. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okuseekimwa kw'omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina. Mukama mulungi Mukama mwesigwa kati mbadde nsaba okwatuza omuntu yenna agamba nti nze njagala kulokoka mukwano gwammwe wano agenda obbabuuzaako kati ajja kubabuuzaako mubadde muludde omulaba naye waali agenda babuuzaako akadakika katono Uncle Charles waali mu nnyumba era abatumidde agenda babuuzaako akadakika katono then tusiibule naye nga tanaba kubabuuzaako mbadde nsaba ayagala okwatula obulokozi ayatula obulokozi olunaku lwaleero luleme kimu yatula obulokozi ne Mukama anaakutumbiza waggulu nga n'abalogo tebakyasobola yadde okukwatako kale mbadde nkusaba omukono gwo ogwa ddyo gubeere wano mu kifuba ogwa kkono ogwa kkono gwa mu kifuba ogwa ddyo gudde waggulu osobole okwatula ebigambo bino gamba ayi Yesu wange nkwebaza
olunaku lwa leero. Nkwebazizza kubanga Mukama ondaze ekisa kyo. Nange nsazeewo okuwa omutima gwange nga sikakiddwa nga siwaliriziddwa wabula nsazeewo nti okuweebwa obutuukirivu era njatula nti ndokose. Yesu wange tuula munda mu nze ofuge. Amannya gange googera amannya go. Amannya gange bampita Teddy Naluswa Bugingo. Naawe yogera agago. Mugambe Mukama nkusaba ogasiimuule mu bitabo by'abagenda mu Giyena. Ogawandiike mu kitabo ky'abagenda mu ggulu, ekitabo eky'obulamu. Olunaku luli ng'osoma abalonde bo nga nange agange mwegali. Weebale Mukama, weebale Yesu. Amen. Kale bw'obanga oyatulaba ebyo kati teeka emikono gyo mu bbanga nkusabire. Katonda omulungi Taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo twebaza olw'abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abaatudde obulokozi. Nsaba kabaka oyongere obbanyweza mu bulokozi. Ffenna Mukama otulize mu kkubo lino ery'obulokozi. Mukama Kitange okutulabisa ebyekisa era otutumbize waggulu ng'empungu nga n'amalogo yadde otutuukako mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen. Amannya nsigadde bampita Pastor Teddy Naluswa Bugingo okuva mu Word of Salvation Ministries International. Tusangibwa ku Bati Valley, mu Bati Valley Theatre mu nnyini. Lockdown ng'ewedde tugenda kusabira akuwa essanyu mu bulamu bwo, ateeke obulungi n'omukisa mu bulamu bwo, akuwa obukuumi n'obugabirizi, akuwe kapito gw'obadde oyaya, akugulirewo enzigi. Mukama mulungi, Mukama abasanyuse. Weebale Yesu, Mukama mulungi. Kale mukwano gwaffe kajja tubuuzeeko katini then tulyoke tuggalewo. Abooluganda Mukama yebazibwe. Nsanyuse okubalaba, nsanyuse okuwuliza wadde nsanyuse okubawuliza nti gye muli era bunaku mbawuliza nga gye muli ku famire yaffe eri ya famire gye tubeerako. Naye nebaza Katonda bakumide mu kisa, nebaza Katonda ebikulu ebinene eby'amaanyi, nebaza Katonda abakuumye ne musobola okuba nga muwuliriza buli lunaku. Nebaza Katonda abawadde ensimbi ne musobola okuba nga mugula ku MBs. Nsaba Katonda ayongere okubakola obulungi obutogerekako ate twongere okugondera amateeka ga gavumenti tusobole okuyita mu kaseera kano. Mukama bajagalire tugende tusisinkane Bati Valley nga bamaze otuta. Mukama bampeera omukisa. Amen.